Alright, ze coach Fred Uganda kakwanjuli banafe aba Juliex property consultants bakafulu mu byetaka mu kutunda ateno kugula ettaka gwe munaga yagala okugula poloti ettaka oba ennyumba ewedde wekwate banafe aba Juliex property consultants babirenga bakikolera mu ngeri kyasinza okubeerayo obuvunaanyizibwa bano noosobola okubasanga ku nansana ku Kinda Eganda awo wenyini osobola okubasanga n'oba ng'osobolera ddala bulungi ekyokubeebuuzaako kubikwatagana n'ettaka be bakafulumi Uganda yonna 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 tebakubeera tebakulimba kale n'olwekyo ate nga bagenda kubeera nnyo mu musomo gwa coach Fred Uganda ayinaku z'omwezi 18 omwezi gugenda kukubeera gwakusatu okukoyirwa the gardens kale mwenna mwena mwena bagala okuyiga okulunda enkoko nte bumyu mbuzi bizi n'okulima buli kimu mechanization mujje muberenga musomera ddala bulungi nnyo ng'ennaku z'omwezi 18 okuyingira kyakuba emitwalo 2 banafa ba Juliex Property Consultants bebatadde mu akasente tibikitabije ddala bulungi nnyo bagaliza akadakaluji buli akola gula ttaka gula poloti gula nyumba mu Juliex Property Consultants ekifo kibeerenga kitambula bulungi nnyo okitegeera kyaliwani tawugandeme.